Omubako mukyalo we Kakomiro Robin Nabbanja ne minisita wa Kampala Betty Kamya bayaniriziddwa mu mizira ku mukolo gw'okusonda ensimbi z'okumaliriza ekkanisa ya Kyalyamasasa mu disitulikiti e Kakomiro. Minisita wa Kampala Betty Kamya ye yabadde omugenyi omukulu. Omubaka omukyalo we Kakomiro Robin Nabbanja yategeezezza nti ekifo Betty Kamya kyalimu nga minisita asobola okukyusa eggwanga ng'akolagana ne Pulezidenti Museveni okusinga okulekera abantu ye bayise abayaga. Eggwanga lyaffe terikyayagala ntalo. Eggwanga lyaffe teryagala bano abajja abayaga abanywayi b'enjaga nabo baagala kufuga eggwanga. Nedda, eggwanga lyaffe lyagala Museveni. Kakati afune abakazi nga gwe kijinji ekyali kibulamu mwe kweyunga ku Museveni. Minisita wa Kampala Betty Kamya ategeezezza nti yeteyejjusa kwegatta ku NRM kubanga ye wali enteekateeka. Era asooka kumpi yalinga Dr. Besigye owookubiri ng'abeera ki? Ng'abeera Betty Kamya. Temukimanyi? Naye Mukama yambeera neetunuulira embeera eyo neetunuulira eri mu ffumbiro gye tufumbira ebyaffe ebya opozisoni neetunuulira enteekateeka neetunuulira empisa neetunuulira enjogera neetunuulira puroguraamu nga teri bane mbabude tekola ki teri. Betty Kamya bw'afuuka nti yagenda okwogerera Museveni aweereze n'ebikompola gy'avudde aba kogamunoonya nekyonaamuyita nekikubula naye katumusabe asale ku supiidi ng'egi yagenda ku by'okunoonya ettooke anoonye ettooke lye mu kyama leke genda ng'avuma bantu. Ku kyakalulu ka 2021 Kamya ategeezezza nti ab'oludda oluvuganya obuwanguzi babufuuwe mu ng'ombe. Bagenda kukola bubi nnyo kubanga abantu baakoowa akavuyo. Abantu baagala kutuula wansi bakolere abaana baabwe babaweerere. Abantu kye baagala mirembe si kavuyo. Obukadde obusoba mu 10 bwe bwasondeddwa ku lw'okumaliriza ekkanisa ya Kyalyamasasa.